Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Nfukamidde ku maviivi gange mu maaso ga bannaggulu. Mpaayo omwoyo gwange n'omubiri gwange eri ggwe Mwoyo wa Katonda ataggwaawo. Nkusinza, nsinza ekitangaala eky'obutuukirivu bwo n'obwenkanya bwo obutasubwa n'amaanyi ag'okwagala kwo. Ye ggwe maanyi era ekitangaala ky'omwoyo gwange. Neegomba obutakunakuwaza era nga nkusaba n'omutima gwange gwonna onkuume nga sikoze kibi ka kibe kitono kitya mu maaso go. Olw'ekisa kyo nkusaba okuume buli kirowoozo kyange ate nkusaba nsobole okulabanga ekitangaala kyo n'okuwulira eddoboozi lyo nga neekutte ku bigere bya Yezu ebyafumitibwa naye atunuulidde n'ebiwundu bye ebitaano nga neesiga omusaayi gwe ogw'omuwendo ennyo era nga nzisaamu ekitiibwa olubirizi bwe olwafumitibwa n'omutima gwe ogwafumitibwa olubirizi bwe oluggule n'omutima gwe ogwafumitibwa. Nkwegayiridde nnyo Mwoyo wa Katonda ow'ekitiibwa onnyambe mu buyongobevu bwange, onkuume mu nneema yo, nnemenga kwonoona gy'oli. Nkusaba enneema ayi Mwoyo wa Katonda, Mwoyo wa Katonda Patri ne Mwoyo wa Katonda Mwana, mbeere nga bulijjo njogera gy'oli na buli wantu nti yogera ayi Mukama omuddu wo awulira. Amiina.